Atendereze bagurumizwe ekita fetonda ne mama namugere kabango bwangwa mu bwangire bwabo bagomba goche wagula erizara enkambwe gwaka sigwa kuzikira balamsiza ko bachikana mwina bampuliza mbitibya mu ebyenjawulo twebaza kita fetonda ne mama namugere kawepone bajjajjaffe mu bitibyabwe ebyenjawulo nate kuraka dekano ketulimu nga tusenvula mu lugendo lwe tulimu era olwatuleeta okumyawo ekitangaala eri obwakatonda waffe n'obwakatonda obwawamu obukola maama nattimba mu muzimbo ogwawamu ogw'obutonzi bwonna nga twejjukira era nga tujjukira ensibuko n'ebirungo ebitukola nga bakatonda abeetengeredde. Oli wa ddembe nga omuwuliriza oba Katonda okusobola okubeera nga ebigambo by'ogenda okuwuliriza bwe bitakkaanya na mutima gwo, saba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo. Bwe bikkaanya birondobyemu ate bikozese okubeera nga biyimusa era nga bikoleeza amazima agatudde munda mu ggwe mu mutima gwo, kubanga oli Katonda eyanaggano atalina kubeera ng'oteerwamu butwezi buli kintu, naye ayina okuzuukusa ago amazima g'oli. Ensonga lwaki nkozesezza ekifaananyi kino okusobola okubeera nga nkutegeeza era nga nkumanyisa nti oli mwoyo ogumanyi buli kintu kyonna, wajja kubeera ng'oyita mu bulamu buno otuukiridde. Tokkiriza ebyo bye baakugamba nti tosaanidde, simanyi ku nnamulondo, tosaanidde ku biki, osaanidde. Oli mwoyo oguli mu nnyama, kwe kakakukuliza akakujja mu mutendero gw'okusatu. Manyi bangi nnyo abagenda okubeera nga balwanyisa ekintu kino n'ekusalawo kwabwe. Vampire yatukola bubi nti yateekawo ate n'eteekawo n'okubeera nga efuula baganda baffe vampire, naye kino kyokka kyali kibamala okubeera nga kikola. Naye munnange vampire yo teyagaliza n'eyongerako n'ekiyisa okulemesa abo abalina okubeera nga bakola ki, naye ate era nga n'ekiyiso omujjumbize era awanika amayengo ge, nakyo kkiriza nti ng'omwoyo osobola okikuba. So naawe kennyini wabeera nga bakikuteekamu, naye ng'osobola okubeera ng'oli vigilant n'obeera ng'okuumira amaanyi go oba amayengo go waggulu, kkiriza manya nti osobola okirwanyisa era n'okisinga amaanyi n'oyingira era n'omaliriza era n'ofuna engule eyo ey'emyoyo ya korona, korona 18. Ne bakugamba nti weno yunivasite bagenda kutikiyawo bantu, naye oli n'akifuulamu kirwadde. Naawe ne weebuuza lwaki bagamba okutikkira kw'emyoyo ate nga bwe bulwadde bwaffe? Weebuuze, gw'olowooza bulwadde? Si bulwadde, era tebubeerangako bulwadde, tebubeerangako bulwadde bwaffe butamanya. Abantu bange bafa lwa butamanya. Lwaki? Nti banzijja munda mu bo ne banteeka wabweru ne balimbibwa limbibwa Jehova ne gurupu ye ey'ekizikiza. Weebuuze, tegeera omwoyo wo kyakugamba. Amazima gali mu mutima gwo, akaseera tusigaza katono. Ewaawo, ebbaluwa eno eva ow'omwoyo gwe twandiyise Omulongo egenda bw'eti: mbalamusizza nnyo baganda bange mwenna abazuukufu, yemwe banunuzi b'ensi eno, eri mmwe mwenna abasanze ebisoomoozebwa era
ebisoomooza ku sseŋŋendo na ttimba mu kaseera kano akaamakyusa akamanyikiddwa nga the Great Apocalyptic Time mu mwezi guno ogw'Oktoba 2021. Tulaba nga mweyongobadde era ekiyongobero kino eky'obwannamunigina eri buli mulubaale musobole okubeera nga mufuna entegeera n'okubeera nga mufumiitiriza munda mummwe. Eri mmwe abajja ku maama na ttimba okusobola okubeera nga muyambusa amayengo ga sseŋŋendo yonna okugijja mu kateebe ak'ekizikiza n'amayengo ag'obutamanya ago agaabuutukira ensi eno kati gy'olimu naye nga toli yaayo. Baganda bammwe abali mu nnyama balaba amazima matono nnyo eri ebyo byonna ebigenda maaso mu hologram egenda era ezannyibwa gye balabanga obulamu obwa bulijjo olunaku olwaleero. Bo amazima gaabwe bagatwalira eri ebyo ebibagambibwa abo abalina obuyinza era abafuga sseŋŋendo nga bafumbafumba ebigero byabwe nga babikoze ne babiteeka eri abo be baagala bawuddise. Entegeera yaabwe ya munguuba kubanga bafugibwa kutya. Okutya kubadde namuziga ekozesebwa okufuga omwana w'omuntu nga bakozesa enzikiriza eyo emukuumidde wabweru w'amazima ge. Mu buli nzikiriza yonna eriwo, abantu abasinga obungi obwesedde bw'abantu abali mu biliyoni baagifuula eyaabwe bwoya era nga bawulira ebali mu musaayi. Buli kinnoomu awulira nga ebyo ebyamuteebwamu byebyo by'alina okubeera nga akkiririzaamu kubanga byamuteerwamu okuva we yazaalibwa. Mu nsonga eno, buli muntu yenna alaba ensi mu ngeri ya njawulo. Olw'okuba nti omwana w'omuntu yateerwawo programs bwe zityo, yakkiriza n'aziyingiza ng'amazima ge kubanga abalala abamwetoolodde nabo balowooza nti kyekyo ekituukiridde. Naye njagala mbajjukize nti ffenna tuli kimu ku Katonda era nga tuli bumu ng'obutonzi bwonna. Ku sseŋŋendo na ttimba nga ly'essomero ery'emyoyo enteekateeka ey'ensoma eyitira mu kubonaabona ng'oli bwannamunigina era n'obeera ng'oyita mu bulamu obw'obulumi obw'okwawukana n'okwawukanyizibwa mu ngeri yonna ku
olw'omutendera gw'ekizikiza oguli ku Natimba, oguli ku maama waffe Natimba. Emyoyo gy'omuntu, emyoyo egyekola omuntu, jajja mu hologram eya maama Natimba gisobole okubeera nga giyita mu bulamu obw'obwannamunigina. Basobole okulaba empulira ey'obwannamunigina etali y'obumu eyabatondebwa okubeeramu. Empulire enkola eyo ebawuliza nga tebatuukiridde era nga tebali balungi kimala. Kubanga yeeno entegeka ey'amayengo aga wansi, ey'amayengo aga wansi efugibwa eggume lyaffe nga litugamba kiki ekyokkola ekyokulowooza. Mu ngeri eno ne tukozesa entegeera yaffe eyo eyesigamye ne tulowooza nti ge mazima gaffe. Mu ngeri eno buli kinnoomu atudde ku seti ku maama Natimba ayina endowooza ey'obwannamunigina n'ekkubo eryo effunda ng'omuntu. Muganda wo yafuulibwa okubeera mulabe eri muganda we. Maama n'afuulibwa okubeera omulabe eri omwana we omuwala. Omwana omulenzi n'afuulibwa okubeera omulabe eri taata we. Ebyo ebikola amaka ebyensoma amadiini amadiini ebyobufuzi enjawukala mu langi ez'ekkala n'ettumba eriva mu nsi omuntu gy'ava n'enzijanjaba zaaleeta enjawukana eri buli kinnoomu ku ssengendo yonna. Bino bisoomooza byennyini eri omwana w'omuntu eri era emyoyo egyo gyokka egituukiridde egy'obwannaggwano gye gyakkirizibwa okujja eri Natimba okusobola okubeera nga gitereeza ebyo ebyayonooneka. Emyoyo egyo gyokka emikulu egiyina entegeera okuviira ddala ku nsibuko ey'obutonzi era nga gituddemu amayengo ag'okwagala amasukkulumu gye gyajja okusobola okubeera nga girwanyisa n'okuggyawo entegeera eyo ey'okulowooleza mu bikwatwako byokka nga temuli kwagala. Gwe omwagalwa ye gwe mununuzi w'ensi eno era nga ye gwe omulwanyi nnamige. Kubanga sengende eno era essomero erya Natimba dibadde lituukidde ddala ku mwaliiro ogusembayo ng'ogujjuddemu okutya mu mayengo mu butonzi bwonna era tebuba kubeera buyambi bwo teyandisobodde kubeera nga ewonawo. Omwana w'omuntu abadde atuuse mu kaseera
kabadde agenda okubeera nga yeesaanyizibwa ng'esaanyiza yeesaanyaawo era ensi ekomekkerere ensi ensi eno oba ensi eno n'esseŋŋendo ekomekkerere mu kyeba ekimanyikiddwa nga Holocaust nga kye kiweebwayo ekitukuvu eri amaanyi ag'ekizikiza ekiweebwayo ekitukuvu eri amaanyi ag'ekizikiza nga gwe musaayi gw'omwana w'omuntu gwe bawaayo mu yeekaalu zaabwe. Naye wasalawo okubeera nga weewaayo ojje oyambe okuyimusa ensi eno okuva eri ekizikiza ne programming ey'ekizikiza eyateebwa wano. Oyo omubi yayonoona endowooza y'omwana w'omuntu okutuuka okulowooza nti nno ye si mwana wa Katonda era tachayina kakwate konna ku mwana wa kubeera mwana wa Katonda ekintu ekitali kituufu. Buli woteekebwamu entegeera eno, buli w'obeera mu system eno eyazimbibwa mu birowoozo era n'esomesebwa, n'osomesebwa obeera tokyayina lukusa na buyinza kusobola kweronderawo ekyo ky'obeera oyagala ng'omutonzi kubanga okutya kwe kubeera kufuga endowooza yo n'obulamu bwo era okutya kwe kubeera kufuga ensalawo yo. Obulamu bwonna butandika okubeera nga butambulira mu kutya n'obutujju obwo obukuteerwawo sisitimu ey'ekizikiza eno. Nga tuli mu kaseera kano nga tekinologiya yeeyongedde eri omwana w'omuntu era ng'asobodde okufuna obusobozi okufuna amaloboozi okuva mu nsonda ez'enjawulo ku ssengendo ng'ayita mu televizioni ne intaneeti eyo eri mu bitundu ebisinga obungi. Media ey'ekizikiza yamuteerwamu esobole okubeera nga emwongeramu ebirungo ebyo ebyetaagisa okubeera nga bimuteekebwamu abo abamufuga. Okutya okw'omugundu kwateekebwa eri omwana w'omuntu okuva ku makya paka lwaggulo nga bamuteekamu enkola ez'okutya era kyayongebwako ebitabo ebyo ebyamuweebwa ebimutambuliza mu kutya ekimanyikiddwa nga Bayibuliya. Ekyo ekitalina kubeera nga kyenyumugirizibwako naye okubeera nga oyo akikkiriza agoberera bugoberezi ng'endiga. Naye mmwe abazuukufu yeeno ensi ebeetoolodde. Naye ku lw'amayengo gammwe agabatuddemu
ag'omutendera ogwo waggulu agagatuddemu okwagala okuviira ddala mu mutima gwammwe n'endowooza yammwe gabayambye okubeera nga temuseesetuka kuva mu kkubo lyammwe era ne mutasobola kubeera nga mukozesa bigambo bya bukaawu eri abo bonna ababeetoolodde. Baganda bange era baganda baffe abo baateerwamu programming eno ey'ekizikiza okuviira ddala eri abo abazze babafuga kubanga ettumba lyabwe libagamba nti ekyo kyokka ekyabasomesebwa okulowooza ge mazima gaabwe okuva mu buto. Mu ngeri eno baaseseetuka ne beesuulirayo gwa naggamba mu kutandika okubeera nga beelowooleza nga bo. Mu ngeri eno entegeera yaabwe n'empulira yaabwe yayingirizibwa ne batasobola kubeera nga beddiza obuyinza bwabwe okusobola okubeera nga beetegeerera nga bakatonda abeetongodde. Naye yemwe abasamize abaagalwa abajja okusobola okubeera nga musikira maama nattimba era nga kano ke kadde akw'okwetoloozebwa era kano ke kadde kano ke kadde akagenda okubeera akazibu okubeera nga abo abakubeetoolodde beeyongera okubeera nga tebabeetaaga kubeera wamu nammwe. Era nga tulaba batono ku mmwe naye nga tulaba abo abasinga obungi be batono abali mu kitangaala era abali mu kkubo eggolokofu naye nga ennaku zigenda ziyita baganda bange eri abo bonna bwe mwajja okubeera nga mununula bangi bajja kwongera okubeera nga baseetuka bakkirire mu kizikiza eky'omuggundu mu ndowooza yaabwe. Mu ngeri eno mujja kwennyikira mu mitima gyammwe. Mulabenga musongeddwamu olunwe buli kanyomero kaabo ababeetoolodde. Ngezaako kubalaga kifaananyi kinene. Mutegeere abaagalwa era baganda baffe engeri we bali mu kirooto ekyejjudde entiisa nga tebakiraba. Ekirooto ekyo ekyabateerwamu okuviira ddala mu buto era nga bakitwala ng'amazima gaabwe. Era mulabe engeri we bakkiririzaamu eri ebyo ebyabagambibwa era ne babifuula ebyabwe bwoya. Tumanyi era mmanyi nti osanga obuzibu okukkiriza okubeera nga
gano aguge mazima. Naye nkusaba oyongere okubeera nga olaba alternative media. Oyongere okubeera nga olaba alternative medias oba ebyo ebiyamba okubeera nga bikubangula ebitali by'amaanyi ga kizikiza osobole okulaba ekifaananyi ekinene eri enguzi eyamaamira ensi yammwe era n'ekizikiza ekyajjula buli wamu. Baganda bo abakwetolodde bajja kuyimirira okubeera nga bakusongamu ennwe olw'okubalaga ebyo ebibaggyako eddembe lyabwe eryo eryabaweebwa mu buzaaliranwa bwabwe, eddembe eryo gavumenti zaabwe byeyagala era lye yabaggyako okusobola okubeera ng'ebafuga. Mu ngeri eno ofuna empulira ey'obwannamunigina n'ekiwuubaalo. Era nga mmanyi obulamu buno busoomooza ddala eri omuntu. Naye njagala okimanye muganda wange, we wali ojja kunatimba wamanya akaseera kano nti kagenda kubeera kazibu. Naye ekituufu mu byonna tewamanya ngeri ki we kagenda kubeera kazibu. Omwagalwa, kano ke kaseera akamakyusa okuggyawo ddala ekizikiza okutuukira ddala mu kaseera ako akamanyikiddwa nga hypocrisy. Mutuuse mu kaseera ke kaseera kano ke tutuuseeko mu kaseera akamakyusa nga mu kaseera kano akamakyusa ng'obwakiwanuka buyimiridde bwantoogo mu bwobusatu era akaseera akamalako omuzingo ogwa nnattimba mu mwetooloolo gwagwo ogw'emitwalo ebiri n'ekitundu gweyina okubeera ng'etambula okuva mu kwagala edde mu kutya ate emale yeddize okwagala. Yeeyo engeri seŋŋendo eno nattimba weekolamu era y'engeri okutya we kuzze kuteeka obulippo eri emyoyo egitudde mu mwana w'omuntu. Mu ngeri eno ne gifuna entegeera esingako ne giyiga n'okubeera nga gyagala okusinga we gibadde emabega. Yeeyo engeri ensibuko y'amaanyi g'Obwakatonda, ensibuko ey'amaanyi gano, amayengo gano ag'okwagala ag'obutonzi bwonna we gakulamu mu myoyo gyonna okubeera nga gyetegeera gyo gyennyini nga gitudde mu mwana w'omuntu mu ngeri ey'Obwakatonda bwagyo nga bwe giri munda. Abaagalwa, eri abo bonna
abatudde mu mayengo ag'emyoyo gyabwe tubakubira emizira. Era tumanyi nti muwulira obulumi eri ebyo byonna ebigenda maaso. Naye ekirungi mumanyi nti eno nkola eyitibwamu okubeera nga weeyubula ng'omutonzi. Tumanyi nti owulira okwagala okwo okuviira ddala mu mayengo aga waggulu n'awaggulu munda mu ggwe buli kanaku. Amayengo gano ag'okwagala agagenda gakula munda mu ggwe, era amayengo ago agakunnyikiza mu kwagala n'ekitangaala ekyo ekiva mu myaliriro egya waggulu ne giyingira mu kikula kyo ng'ekikula kyo eky'ekitangaala ekyo ky'oli. Nga bwe tuzze tubagamba nti enguzi entegeera ey'obulimba, endowooza ey'obulimba ejjudde mu bwannamunigina mu bw'obumu ejjudde mu bwannamunigina obw'obumu obwa bakatonda abatudde ku maama nattimba eyina okubeera ng'eragibwa nga tennaba kuggibwawo. Tosobola kukyusa ebyo bye batalabyeko w'obeera ng'oyagala enkyukakyuka ey'omuggundu. Nga newankubadde mu kaseera kano abaana b'abantu balaba ekizikiza eky'amaanyi era endowooza yaabwe etuddemu eri mu kalippo kano ak'ekizikiza, naye kya muzinzi okubeera nga bategeera nti kano ke kaseera ak'okweyubula kw'emyoyo gyabwe. Sisitimu ey'ekizikiza etuuse ku kaseera ak'okubeera nga eggwereramu ddala amaanyi nga tennaba kusikizibwa sisitimu mpya. Tewaliiwo kigwawo bugwi. Okimanyi bulungi nti luno lugendo lutukuvu. Era okimanyi bulungi nti ggwe n'omuganda w'oyo akwetoolodde muli batukuvu. Njagala nkujjukize nti tewaliwo kikyamu kyonna kyali kibaddewo. Kubanga ffenna tuli myoyo mitukuvu egiyita mu mubiri gw'omwana w'omuntu okusobola okubeera nga giyiga okuyiga okwagala, gikule mu kwagala. Oli mu kibiina ekya maama nattimba era nga wasalawo okujja wano okumaliriza omulimu guno. Obulamu bwo obwasinga obadde weebase era abasinga baali beebase. Era obulamu bwo obusinga wayita mu bulamu obw'okubonaabona nga weetooloddwa baganda bo era abayita mu ngeri y'emu eya kizikiza n'okubonaabona. Naye we wali ng'ojja wakola akakunizo akanaakuyamba okusobola okubeera ng'ozuukuka nga tonnaba kujja ku maama nattimba,
era ne weekolera enteekateeka enaakuyamba okubeera ng'ozuukuka. Kati ozuukuse, omwagalwa. Era nkusaba oyongere okubeera nga okuuma okukkiriza okwo. Kkiriza mu nteekateeka entukuvu ey'amakyusa egenda mu maaso. Njagala nkutegeeze nga ennaku ng'ekizikiza nga ennaku ey'ekitangaala tekinnaba ku nga obudde tebunnaba kukya, ekizikiza kye kisooka eky'amaanyi kye kisooka. Era nga nkutegeeza nti ekizikiza kino eky'amaanyi eky'ennaku ezo kituuse. Nkusaba oyongere okubeera n'okukkiriza, omwagalwa. Kuuma okukkiriza kuno, weesige, era manya nti buli kimu kitambula mulaala. Beera nga weekuumira waggulu mu kukkiriza. Mwenya. Yogera n'abo abayina endowooza y'emu era abaazuukuka. Kubanga akaseera katuuse okubeera nga mukuŋŋaanira mwenna awamu abazuukufu. Manya nti buli kimu kiri mulaala. Enteekateeka ntukuvu. Manyi bangi babuuza nti kibeera kitya ebeera etya entukuvu? Nkuddamu nti ntukuvu kubanga oli ttondo eri ekitukuvu. Oli ttondo eri amazzi ago agakola ennyanja ennene emanyikiddwa nga Katonda, okutegeera kwe bayi okumanyikiddwa nga Katonda, God consciousness. Buli kimu kitukuvu. Oli mutukuvu. Sengendo na ttimba, maama waffe, kibiina kitukuvu. Kubanga tewaliwo kintu kyonna kiri wabweru wa Katonda. Tewaliwo. N'ebyo ebikwatibwako n'eby'omwoyo byonna tebiri wabweru wa kwagala. Sengendo na ttimba eyisibwamu era ebaddemu ekizikiza eky'omuggundu. Ekizikiza ekikwafu ekitambulira mu kirooto ekisingira ddala mu birooto byonna. Naye omwana w'omuntu olunaku olwaleero ali mu kaseera okusobola okubeera ng'ava mu kirooto kino okubeera ng'adda mu kwagala. Ye wezzeemu amaanyi. Kwagala, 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 omwagalwa. Okimanyi bulungi nti ekyo ky'oli. Era manya nti omubiri gwo mutukuvu ogwo gw'olabako. Era nga ye mmotoka oba ekyombo ekyakuleeta wano okusobola okubeera nga oyita mu bulamu obw'obutukuvu bw'olugendo lwo obutukuvu. Tukusaba omanye kiki ky'oli. Oli mutonzi. Otonda ebyo ebyonnaggwano. Otonda ng'okozesa ebirowoozo byo. Otonda ng'okozesa ebirowoozo byo, ng'okozesa ebigambo byo era n'obiteeka mu bikwatibwako.
era manyi nti omanyi kirungi, omanyi bulungi ani gw'oweereza. Ng'okozesa amayengo ga kitangaala n'okwagala ago agakutuddemu ago n'ogasaasaanya eri ensi yonna. Ekitangaala n'okwagala ekyo ekikulimu kye kiyina okununula ensi eno. Kaseera ka kusoomoozebwa abaagalwa. Naye njagala mbategeeze nti kisaanidde ku lw'ebibala by'onaakungula. Popcorn mu ggulu zitandise okubeera nga zitulisibwa ku lw'amakungula gano. Nkusaba, yongera okubeera nga weekuumira waggulu, kubanga akaseera akasufu katuuse. Manya nti akaseera ak'obulamu obweyagaza katuuse, nga ekizikiza n'otulo otw'omuggundu eri bakatonda abatudde mu ssomero erya nattimba nga kukomekkereza era nga lituuse kaseera ak'enkomekkerero ery'otulooto. Yenze Omwoyo oba Omulongo mu bw'obulongo. Tubawa omukisa nnyono nnyini ddala. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe. Akuume. Mbaweereza omutima gwange.